lifestyle mujye barije mukora nina Calvin Kayanja ngabulijo ageza kubanga temera mu nsonga zino lwachi tumuleta because abaino to guidinga mu bulamu bw'abaana babeeramu ne musolo kubako kyemulonda Calvin yes sir buza ku bantu ndi musanyufu okubeera ku Ugandan lifestyle okay nsanyukira nnyo abatulaba n'aba subscribinga mukola kyamaanyi sharinga ogambe ne munno wano yensubuko ya magezi okay. Na mazima obabulira mazima tikwe president ze president wa bangu bache yagano mulonda yagano mulonda atagenda story ko bya baba bya baba kama kusegeka atebyo sima ivufuya tembalo budde tebini ko ivyo tolinaga kubba ya kali kakati awo mkulu bwatu bashinyonyode ensonga za activism azikoze se ensonga zinazo neza abana bewera as teresa Calvin ensonga eriwo abana abo bagende bwero basinga obungi we appreciate the work bafunye sente bwe babera bagenze ekyo kyabo limuwala basinga obungi babera fokasinze kukuzimba n'okuwerera abaana fokasi kwesinga okukola ki okubeera kati mu proses y'okuzimba n'okuwerera abaana bazimbye amayumba bwe bakomawo ati babera bagala bakola ki olusi bakoma bakuze agenda wabiri adda wabiri mwemeka kati obuzibu wetu sanzi wane Kampala bakumo basanga basajja be Kampala batayina bulungi kase kasente nga tebaina busobozi buzima mayumba nga bufunanyizibwa nga ate omuwala yayina ki kasente to ending up nga ebiseera ebisinga abawala abo bawasiza ki rates z'abawala bokuwasa abavubuka lwaki trend etabuse nnyo bwetyo so nange era mu kunoonyereza kw'enkola nagamba nze na drawing board ewange kwembalira ensonga z'abankuba kyeyo okitegeera bulungi nange nkiraba nti kati omuwendo gw'abakyala bawasa abasajja kati guli nnyo nnyo ng'ate bankuba kyeyo bakadama beewasa wano yeewasa atya ava ebweru n'ekikapu ky'essente n'akomawo wano ayagala kulaga kyalo nti nange bakoze eki nange bantutte n'akwata obusente bwonna bw'akoze emyezi mukaaga n'abuteeka mu mbaga aguzente bino byonna byego bagulano n'emmotoka musajja n'abanga agireeta mbu yagyetonedde okitegeera kumbe byonna byonna yakoze eki mukazi wattu yabibaze asobole okukyamula ekyalo nti n'omwana gundi naye bakoze eki naye bamututte so ne bawunzika nga n'obufumbo bwennyini tebabunywereddemu kubanga tebubakwalaayo mbuuza ekibuuzo bwebuwangaddewo ate buwangaalawo kubanga bagenda ne beeteeka ku basajja abatali standards zaabwe okitegeera oze weewasizawa kubanga bw'oleeta ebintu byonna byotwala byogenda okutwala ewammwe nga gwabitaddemu essente weewasiza okitegeera bw'omala okwewasa weetutte maka g'omusajja olwo okitegeera bw'omala okwetwalayo n'omusajja talina busobozi na bukulabirira ku standard ye ey'obwakadda nti obadde ofuna akakadde eya time oyina okuba n'alaba ne videos eziri ku Facebook okitegeera bulungi nga tasobola standards yo noma lebbanga lya myezi esatu ng'ate oyagala kudda wabweru owulira olwa expenditure yo ensaasaanya n'ennyingiza ng'egendedde owulira tokulamu tebukyasobola oyingidde obadde okwata akakadde owulira omusajja abeera na mitwalo abiri mitwalo abiri weewasiza weetutte makaage okitegeera bulungi weeyanjudde ne ssente zandikoze ebirala oyagala okulaga nawe ofunye omusajja alimuko katiibwa alinamu ku ssente bw'akwanjudde ssente zandikoze ebirala n'oziza musajja n'oziza mwoyo katemba w'ekweyanjula ogenda okulaba nti ziweddewo ekisinza okuleeta obuzibuzi ennyumba ezo ziba ezimbidde zibafuula comfortable kukuzimba ennyumba eri comfortable n'okuzimba ennyumba ya business bansize okuzimba ziriwa kubanga basinga tebakikodde mizigo weero olaba nti ng'omukyala buli mukyala yenna mu nseena ayagala ekitiibwa ky'obufumbo okitegeera bulungi kati bo bakadama bo ekigaana amaanyi kati lisiti kigenda olw'essente okitegedde bakadamu balina engeri gye bakyusizaamu ebintu okitegeeraye nti nze nzize wendi bw'oba tolina busobozi kanekole ki kaneeteekemu kaneeyanjule naye ntuuke ku kiri buli mukazi yenna kyakola ki kyaluubirirwa weewaawo bakikola lwa butamanya kubanga buli omu yenna n'emikolo gye tubaddeko gyonna giwunzisa emyezi esatu gikozeyendedinitiyazi tebiwangaalayo olw'okuba nti beeteeka ku basajja nga tebabasobola ate nga n'omukwano tegubaddeewo mwefunidde ku social media
Etali mbi kale na yo muntu tomwetegereza. Wana abantu baba wasanga no muteke wakano munyweza ngomaze kuba na yemi yakeji. Etano. Ugundi tanne fulire. Bwebuna ababu abu anabira ate. Kumbe na abasajja bana baba wasa. Nabo benyini baba la kasente. Bwalabanga kadama kamuwedde ko mbironga anonya mulala. Ushitegera kuno. Baba agala ku senti. Kubanga buli muvubuka ali wanongalo bunani. Aloza nti omuntu ave bweru abane sente ki? Nyinji. Kumbe teziba nyinji nyo. Katika dama wabwazemu ne milioni ya vili munya. Kangambia bada savinga kakade buli mochi. Buli mwezi. Azemu ne milioni ya vili munya. Baze ya njudeko bazimbie kaka yumba. Omu yaye wawa na gendo kulaba mieze. Dano kadama tacha alina waka. Ngensimbi ebuze. Na agambe wanyi wawo. Hei, agambe wanyi wawo. Gendo laba tochamu laba ko. Kaisemu. Kadame ya baita kumbaga ngada Dubai, Dubai, Saudi, ndika yanjanzi zayo mende nkore mirimu. Ngombuza ato gubade. Ato gubade nkyo bufumbo ende dinitiazi. Mwata buse. Ne yenge bi bobe njini kwe ya njula kwete kamu sente na kuwasa basajja. Kati boba kwe mtunuluzi we nso ngazi. Aba nabo, amidi singa wako la sente zao. Kwa baba agalo mkwano, kwa kubaruma. Bakule batia okufuna love we. Well, Ajenga alistemu katakenda kwa mmiunyo njaba sajaba akumu. Aba wala na dalaba to. Waluwa aba agenda kucheyo, ngaba ina families zaabu. Yes. Wazala abano inanebao. Nkusaba nywezo ya ba yaye bazibu kati. Ochitegeira. Nywezo ya. Mwejile kulevo ngabu ya gala, mwe kula akulanyi. Ochitegeira. Ne waluwa ba amuli ya nimide ya tegeira ntio likadama, takunyega na kunyega. Na tegera ntio da mwezi gusembayo na akula china atandikirao. Yena abukire tambulango yingire nyonye boti no mufunirao. Oshitegera kire tokota. Aba babukire tokota. Webali nyowa na bavubuka. Oshitegera bulunje. Aba wala abato. Kirase yokubiri bana bagenda kuche. Tazalanga ku mwana na aba mbagenda bali mberele byabasajja tabitegera. Nkusaba ofuno omusajja levozo. Oshitegera bulungi ozinza zira botya. Bo abasajja mutandiko kubavuza CV. Ezibebe kuyakwata. Si musajja kufuula opportunity. Oshitegera. Yeye ndi gwe bo batoli wotabawo. Kati mbuza ye kibuzo. CV ngira kila bila wanga ndi kuwatsa. Mubuze kubaka tilaba yo. Kirungi nnyo omuntu yenna okuba ne chicho yagala no muwendo. Oshitegera. Kyalo basanga tebannafumbira kuza abasajja baba abula ku kyalo. Naye amanyo muwendo gwe. Njagala nnyo mukazi aganze sikwanibwa wa bigere ne bw'oba ng'onyirira ngaki. Okitegeera? Njagala nnyo mukazi aganti nze nina kyenzime ne sikwanira musajja atalina nnyumba. Wewe standard, oleme kufuna bayani. Wewe standard, omuntu anavaluinga ne sente y'amanyi by'oyitamu okugikola. Obaba bwene ku bigezo. Baba wone bigezo ate abo benjagale nnyo bafune aba balenza bali kubyeyo kera ku macho mu government iwafe barwadde weleza ya 2.5 olaiwa papala omusajja tayinza kuwa mitwala 2.5 libwero mala budde be babye sente za abanyina fe ne bakabira wana amaziga tubera mu kubawe mbejja bwemeza ndite wetu gate wetu gwe wafuna muyani katigeza ako yo murundi oguda kujja kufuna musajjo mutu okitegeera nenga abawala abato abo basoke bayitegereza abasajja bano ate kati mwemba wagira bobo oli kucheyo ngoli muwala wa vano toina musajji funa omuvubuka nga naye ali kuki kucheyo mwemanyire ne yeto kiriza kola transaction zizo na ebi ingira mu finance oyo love buli lwe ingira mu finance manyanti oyo mu fere hadi sente yebeza wo mukwano okitege olina yali no muli muna ya kolezize lwachi nkugamba nti bobero oli kadama ngati waleka family Uganda funa sika dama lwachi nti naye akolezize omusuubirwa okusasulwa buli ki buli mwezi bo wulira atandise okuleetamu ebyekiyayi manyanti mu fere ayina byabala okitegeera ekyokubiri basekadama kyemba manyiko okufuna omutuufu naye muzibu baagala nnyo ebyananga ne byanuduzi okitegeera basaba nnyo ebyobwere ate ebiseera ebisinga ne bamaliriza nga babikwatiddeko bannyinaffe ne batandika n'okubaliyisisa ensimbi
Ndi wampereza chifana nyingenda chisa asanya mpereza milioni weziti. Mwana tu abamba bikoisa abamba bikoisa. Ne woke mebu angotia mwanyi naze. Toteka anga face yo mchinudu. At least kaba chisa asanya ku social media. Mm. Nafe tuchigerezo baye guba. Toteka mo face yo. Kuboke mewa kubera o. Mm. Ushitegera. Abantu bane bangali mamala mayumba ago. Okay. Yeah. Nejeba vila nejeba wangali. Mm. Omanyanti wali woku kemewa. Kubanga babela bagalana. Oliyo mwesi gakuruwe bigambo we na chi. Mm. Na ye chisemba yo chosoboro kola monsenu. Mm. We butali skinga kuteka face yo mubinudu yo. Okay. Omaye ebile binudu chisoboro kufana ganze mwonsala kuwa ni baganti ye kwete. Mm. Wali hata wakana. Yeah, atata sobola na kukiriza. Hey. Na ye singa face ya angene jia. Mm. Nga yenze mwenjini sina angeli jenji kola chi. Jenche jako. So mwaule nya identisiza mwe mubitu bine vye chisino. Okay. Manyanti biwa domo bidi gukemedwa na yencha wali uo mtu aino kwa identity ya face yo. Mm. Ushitegena? Ushitegena mruji. Towa ya identity yo mubintu mm. biyati siru siru. Okay. Mm. Ayo nsongo sobodo kubango sulu ambulida. Mchitege demu yao. Mwino mze guwako wa sakalu vina choke demu mruji nyo. Wege jingi. Kari. Zesonga zesu tunakuwa tanda nungudako.